Musinya Lawrence Kanyike, ye bwana mukuru w'ekigo ky'ekyengera mu ssaza ekkulu erya Kampala, omugenzi Dr. Cyprian Kizito Lwanga, lyabadde akulembera nga Ssaabasumba. Kanyike, Ssaabasumba Lwanga yamumanya mu 1994, nga yeegase ku seminaaliyo y'ennyenga mu Kyaggwe mu kibiina eky'omukaaga. Kanyike yali yakamala emyaka ebiri mu seminaali eno. Ayogera ku Lwanga ng'eyali omumpi ennyo, wabula ng'obwongo bumwesera. Twamuyita nga Cyprian. Lwanga lyajja luvannyuma. Twamuyita nti Cyprian. Cyprian yajja nga musajja ali very developmental. Nga buli kantu kakwatako, ayagala kakulaakulane. Musajja mumpi, musajja mwogezi, ate nga musajja amagezi yalina mangi. Kyabadde mu bukulu bwe. Kyeyali mu buto bwe. Okuva ekyabakadde Lwanga n'akagugu ke, bbaasi yagirinnyira ku siteegi y'e Naggalama, yogaayoga bulumagi, kilomita nga 2.5 okutuuka ennyenga. Ffe twagendanga bwe baayitanga obusawo, baakolanga obusawo n'oteekamu engoye zo n'okatwala ku mugongo n'olinnya bbaasi. Kati ye yava Naggalama. Naye nga ebbaasi yaabwe eyita Bujuuta, Bujuuta tumumanyi, Bujuuta obuwuuli olukadde. Era ffenna kyekimu baatusuulanga abo ng'awo ne tutambuza ebigere okutuula ku seminaaliyo. Okuggyako eby'omu kibiina, Cyprian Kizito Lwanga ebyemizannyo teyabyettanira nnyo, wabula nga yali muwagize yakubanga ennyo enduulu. Akapiira ng'ako kusanga nga ajjamula ngazi okukalaba naye nga takazannya naye nga okukalaba kamunyumira ate nga ffe nze ng'olaba nze nali muzannyi wa mupiira nkwata ggoolo nnyo nnyo. Mu buweereza bwe, Kanyike ayogera ku Lwanga ng'abadde omusajja omwambazi era nga waliwo n'abakozi n'abagenyi be yagaananga okuyingira woofiisi ye olw'okwambala obubi. Nga ekooti temuva ku mabega era ndowooza simanyi bwe yakolanga nabo ndoze era atadde betteeka bwebanga tuyambadde bulungi tojja mu woofiisi ate nga mukozi musajja mukozi nnyo nnyo. Musinya Kanyike era atangazizza ku bulamu bw'omugenzi. Yalina obulwadde bwe nali mmanyi obwa sukaali ne pressure n'ebyo obulwadde bwe ffenna bwe tulinda nange ni obulwadde nange na sukaali ne pressure kwegamba ye muntu wa bulijjo yafunanga endwadde za bulijjo naye nga yejjanjaba bulungi nnyo. Omusawo bwe mugamba nga tukola kino nga tatajja kikola. Kanyike akkiriziganya n'abo aboogedde ku Lwanga ng'abadde eddoboozi ly'abanaku. Kwegamba ogamba nti tufiiriddwa eddoboozi ly'abanaku. You are right, tufiiriddwa eddoboozi ly'abanaku kubanga yeeyambisa ekifo kye n'ayogerera abo abatalina mwogerero oluusi nga mutima kyagala. Era nga bw'okimanyi bw'oba ng'otambulira mu mazima bonna tebajja kukwagala. Kyokka ono ayawukana n'abagamba nti Ekereziya Katulika ejja kusanga obuzibu okumuzzaawo. Kanyala nsibiko byafa ensi yonna yakaaba nga nti nga tufiiriddwa omusajja bajja n'atwogerera ani anaatwogerera kati wuno yamuddira mu bigere naye akoze omulimu gwe. Kereziya Katulika tulina kisomo egamba nti bakwata na office kola ky'osobola bw'ovaawo n'omulala ayongereza okwo naye nga teri n'omu ali indispensable ogaa nti tazzikawo eyo statement si ntuufu. Habad Ziwa, NTV ya Kawungeezi.